I think it was on Wednesday. Yes, because one of our actually, none of you are taking your own traveling. So, why am I so cool to Romu? I'm going to go to the champion. No menyane munno. Yandi ya musasulde wali kumenye gumba ne wali sasula. That is punishable. Ah one nwaji musibe omwana amugeta mugenderede. So anyway, ngai twaba gamba, Weasle yafuna misunderstandings no muvubuka is a friend naye helper munju. Namukuba amita Cyrus namumenye. Yanga bagambye bana babiri betegero, mayi mna abagala nato sayo chicho. Wali otaina kusuka. I think it's beyond chibi. Musaida sabanda nyoma mukama we olokuba yagwamu. Omayembere badzibu. Asa by the way, people are depressed for real. Abantu baline ebizibu Jackster. Nze saa weno nsobola nyigira omuntu nagamba oh chali ona abaddechi. Olwa yala eh. Kumbe yala. So Pallaso atugambe pa wizo temukuba nyomigo. Bambi alabika okuba stress psychological. Enenga ne fujjo mweriri. Bana ana baline fujjo. So na ye kirungi chabyo Pallaso atugambe they have fit the bill. Family is a sude. Cyrus na musonywa. Kuba Cyrus watu sonyi watibaji atu sibale kwe chali wa wakuba moga mba wa ya bade na hevizi. Eno kuba no menya. Cyrus wanatu sonyi wa. Kuma no mega. Ya meze ye. Nenga bambi Pallaso atunyonyode kusonga lwa chivali nefujo. Na watu gamba mnanga zare chibi ya chivongerera. Kwa beti baba muziza kwa. That is why. What's like mami wabu ono mulo oza ulirati okupanga. Nera muli musa stress ilumu. Because I know the mama way whenever this happens. Yeah. She worries. Ayagala nya. So Pallaso as a friend, and I like you, you know that, but I use this platform to advise and get angry. But I want you, there is a person of an and this family is blessed, by the way. Mukumeche chitiwa, ndoza bintu bino mubyewali, desist from it as much as you can. Yeah, ndoza katsoke tulabi, Pallaso as they give us the updates, yoyo mwana wizo kwe yaku, vye chichiche bazako, na embere rietia. Cyrus, Muganda wa Weasle. Cyrus ne Weasle, bemanyi okusinga gwe bomanyi Cyrus ne Weasle. Bamanyi bingi byotayinza kumanya. So si kirungi buli omu kudivinga in kusamu kikye oba kujjamu kikye oba kitya kitya. Bali ba Luganda aba. Nenze kyenyinza okugamba, embeera ya COVID eno enyigiriza nnyo abantu. Ojatuka mbantu aba mungoloza yoligo waliomanyi nga yakyuka embeera tebadde nnyangu. Abantu mubasaasire tusaasirangane twekuba emitima Uganda egende maaso mbomu fenna tube ne hope. Simanyi how we gonna do it. We've already lost people, we've already lost so much. We have to fight together in embeera ya ntiisa eya COVID. So tusabirangane bannange tetupapa kusalira abantu misango. Bantu bannaffe tebali bulungi bangi. Cyrus tali mu mbeera esembayo okuba obulungi. Ne Weasle naye ng'omuyimbi yava ku stage yafiirwa ne muganda we naye tali mu mbeera esinga okubaaki. Kyovola bate kati bwe bagenda ate wa government ebayambe etereze ebintu bi frustratings abantu. Omuganda wakuliza nti gwakulabula oyagala wambazi. Lwaki olinda munna amalokwata embazi. Ngate bulijja za gamba siri bulungi omutwe gunnuma nfunira ku panado wagala malibuka ku kizimbe. So tube n'ekisaba na Uganda twetunuulire mitima and how we gonna move forward. Abantu embeera si nnungi buli omu. Yes, abantu tebali nga bwe bati. Nze ndaba ebintu bingi ebikyuse. Abantu balina ettima, abantu beekyawa, abantu obwongo buli traumatized. Omuntu atuula awaka takyakkirizibwa kutambula genda kwenoonyeza. Ate awaka w'atudde n'omutwe ne gumulumirawo n'enjala n'emuluma. Ate naye beekyamuluma n'atunuulira n'abaana be. Ate nga si mubbi yandiyagadde okukola nga n'omulimu tegwali baagugala. Byonna biri awo ne Cyrus naye alina ebboosi we alaba bboosi we takyafunanga luli. Ng'atandise omuyisaamu amaaso. Kugamba embeera eno erina w'etutadde awatali walungi. Simanyi ki kyabaddeyo, sijja teeka mu nnyo bigambo. Kyevudde ga abali baluganda bameka? Babiri. N'ekyenyinza okubuulira ekyenkizo is we need some attention, some type of help. Kivula abantu beekutandisa okwekubira omulanga bayimbi nze kati Pallaso wandabadde nga ngenze mwenebwe ebintu bya gavument. Tekibanga nawo but ku lwange ndi frustrated ne ku lw'abalala.
Osegera fenna tukakidwa ogenda mu mbeera fenna ze tutakola ki. So yeye mbeera eriwo tulekera okwesalira emisango, tulekera okusonga engalo, tutandike kunoonya how we can come out of this as Ugandans. Tuleme kunenya abantu bali depressed. Very intelligent young man. Yeah, people are depressed. Yeah, depression. By the way, it is. Pallaso is a good person, by the way. Mm. Among the Mayanges so far. Nenga bona efujo libao mama yatugambye ye. Yaliwo mbuto na ye nakula. Yani. Pallaso, he was vibrant, really? Aggressive. Really? Stella mula vili. He uses a sober mind to approach matters, okay. Which I like. Musonga yemu, Pallaso actually, bali guru. Ngachari na mu position.